Yaman owekitiibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga sebampita Gravity omutujju bampita Wabuyu Gerson nze gwobadde oyogerako emisana era ng'opiininga nti nno nyimbe ez'obuwemu eyo ndowooza owekitiibwa Katikkiro nja okutangazaamu nti nze siwemulangako era siriwemula nze nkola music wange neteekamu art nga artist yenna kuba omulimu gwange kubeera artistic teekamu art neteekamu obwongo nembayimbira abantu ebintu ebibasanyusa owekitiibwa Katikkiro era siimanko kigambo kyabwe mu bulamu bwange ekyambaawo era abakuleetedde ebibaluwa ebyo ne bagamba n'ebyokwogera bakukozesa nsobi siwemula siriwemula music wange tawemula ekirala owekitiibwa Katikkiro nkuloopera nti endongo yange tebagizanya nku ku CBS oba BBS okuva lwe natandika okuyimba mu 2011 simanyi obeera wali Katikkiro 2011 simanyi obeera wali mu bitiibwa ebyo byolimu era tayimbangako music wange CBS ne BBS music wange tazanyangayo era awo abantu baabo abakozi bo era obeera banyina enjiza bwereere kuba olwedde bo basalawo dda endongo yange tezannyawo era endongo yange naye ebadde eyita ewalala ekirala owekitiibwa Katikkiro waffe Charles Peter Mayiga nze nsuubira ne mu ndowooza yange ne mu ntegeera yange ti mu Buganda ne Uganda ne mu nsi yonna in fact mulimu ebintu binnya ebiruma Abannayuganda ne Buganda okusinga ennyimba za Gravity omutujju nze nsuubira abantu bakwetaaga nnyo ng'oyogera ku biruma ku bantu n'oyogera ku bantu abattibwa n'oyogera ku mataka g'abantu agabbibwa waleeta ekyapa mu ngalo ebyapa basiiba babicupula ebabibba abanaku bwe babanyigiriza ku mataka gaabwe nze nsuubira waliwo ensonga ez'amaanyi owekitiibwa z'osobola okwogerako oba okulwanisa mufo ky'okulwanisa Gravity omutujju owekitiibwa Peter Mayiga era nkusaba ogezeko concentratingako ku bintu ebiruma Uganda ne Buganda okusinga oluyimba olumu bwe ruti oluyimba lumu omunyongo era owekitiibwa Peter Charles Mayiga musaana okunyinyonyo ne mugamba munyo kitegeeza kino nyiza okuba simanyi nga mwina engeri gye mukirabamu naye nze nga manyi omunyo is a short form of omunyongo oba olina kyekitegeeza musobola okukinnyonnyonnyola mu kifo ky'okujajinga nga temunyinyonnyodde nga sitegedde nkwagala nnyo ssebo owekitiibwa Peter Charles Peter Mayiga